Atebyo ebyokutemula omukulu Hamisi Kigundu nabyo tebinagwa kyaddaaki era yavuddeyo n'alabula abagala okumumiza omusu n'abagamba nti mwena mbamanyi era nga bwenagamba bannayuganda omukulu Kalugire ensonga zino mwaziri n'omukulu Kiryo wa Kiwanuka n'agamba nti bano bansuza kutebuki nga nkoko ya mutamivu n'agamba bamutambulirako era abiraba byonna abiraba naye ekirungi communication egikola dda eri bannayuganda nti kyonna ekimutuukako tebeebuuzanga muntu mulala wabula bano ababiri abazze bamusimbire kuli mu musango gw'abadde nagwo ne Diamond Trust Bank paka we baguwangudde ne batuuka nga hamu alina okusasulira ddala omusimbi oguwerako so mu mbeera eyo yeyongedde okukwashininga bannayuganda n'abantu be nti abakulu abo bannemezaako abasajja abantambulirako abasajja bannondoola buli wentambulira babeerawo kyonna ekyentuukako ndowooza communication nagikola officially nti mubamanye nti Kalugire kwotadde n'omukulu Kiryo wa Kiwanuka nti ensonga zino be bazirimu zonna eziba zintuusizzaako obulabe. Ye Hamisi Kigundu, PROJOURN Media.